kalimatu shahada ekigambo la ilaha illa Allah ekikunganide mbyo nebyetagisa ku kukiririza mbwo mbwo mutonzi webitonde kina amanya agenja ulo muri shahada twali nyonyola erinnya ery'okubiri twagamba nga lye twafunikira omulundi ogwaggwa ekigambo kino la ilaha illa Allah ekifumekaddemu byonna bye weetaaga okukkiririza mu bwomu bw'omutonzi w'ebitonde byonna emiteeko esatu kiyitibwa kalimatul udiya nabyo twabinyonyola olwaleero erinnya ery'okusatu liyitibwa kalimatul tawhidi ekigambo ekikuŋŋaaniddemu byonna bye weetaaga okukkiririza mu bwomu bw'omutonzi w'ebitonde emiteeko esatu tawhidi فكلمات التوحيد كلمات التوحيد إن جت جامو مشتقة من واحدين تجامو تيجي بام تجامو واحد تجعزمو مهماجي بتجامو التوحيد واحد التوحيد قتولي لانغ بيجات واحد التوحيد أكو كيري دزامو بومو بومو تونزو أبي توندي إمتكي سات التوحيد تتوجينا كسوكا كاو تواصل بيسكا شفيق بابو مافو tuchalireko olwaliro mu ddalasema era atuuse katugabane naye eddakiika zino insha allah obaka bonna bwana balla musobozesezza otusibirira saba llowe ekitibwa atugase nabo ya rabbi njagala tujja kuteesa nammwe tufunengayo ndowooza tukyazenga baseka ab'enjawulo oba mu buli mwezi nga tufunayo oba emyezi ebiri nga tukyazaayo baimamu kyeyune ba Sheikh Bosa ba Sheikh Abdul Rahman Mukisa ne Dr. Senyala Nsoro munyonyola nakiriza tujja kukyazanga tujja kukyazanga mpula mpula insha Allah katusabe seka Shafiq Mafo insha Allah atugasene bigamba la byana musozesa insha Allah tumugambe tusala mmeka aji kasozi biri kitundu insha Allah mzee Yusuf tusala biri kitundu جانو شيخ بارك الله فيك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيكون عمي داك سيرا وكجا مجفوشينو nega ne buzabuza njimanyi abantu ngabatadde mu class ye level ye amanyi ge ne bapakinga moto kawano mane wala kumvuma kati ya wadde wachi yali wadde agenda maso de film kwa ya wadde film star kati mumbera obo hitio sawala sewo nanga angume nyongera apa amanyi mwana jamani nimejifika mbona ndege ndeko msomesa wangu sika uzaifu yo milimu wa Qur'ani saje umetwaze sawa Allah kutukumire mwana baze mu darasa eno mukirize mbebaze omulimu guno mukuru abantu kuruna kururi oruzibu bali agala sika asomese mpaka subuhi ngeshiba jawanu kusala subuhi ataba lala Allah bibalaze filimu yeweddeko ngabagala bakomewo basale katiwa chaina mukisa mudu araja naganti Allah sengonde kamuko akasera katono nyo nyanukuro mulanga ombaka kuyatugamba nga sallallahu alaihi wasallam tuteke munkola walu abantu bosasira nogenda okuzika nga nawo oli mukakafu ebanga lero nabade tasara taina yo mukisa mulanga ngobadde mukakafu byakulimba limba kubuza abuza mukwano go mwali mu Allah ya mujurura musajja yali w'amaanyi nnyo nga mugagga nnyo mu Uganda muno yafa mukufa kwe abantu nga bamwogerako bibi byereere we twali bibi byereere abadde akola bwati abadde akola bwati kati seeko omu n'ayimuka n'agamba abantu emboozi zemwogera ku musajja tuziwulira naye mulimba omusajja omuntu bw'afa bamwogerako birungi
seko omuna ayimukero omuna lanaga anedda temugenda tuka katuno nye birungi tuwairize mufunga abade tabirina tukuwairize wallahi seka chitio gomuraba abade musajja murungi ngatabade murungi omusajja tugenda kuwairize bitali bitufu kubanga ni mama sobi yavudde mama sobi sobi umanyi sobi umanyi abade yakafa babade babuza mama wa sobi naga nti tubulire ku mwana wo abadde atya naga ndabye abantu balamu abate makula nesimanyi yo mwana mulungi abadde asinga sobi kandi ne mutufu ne mumbeerayi kati bagenda kuwahirize bitali Allah akbar wallahi basiramu mulwane nnyo mumbeerayo yonna obeeko ligase gyoleka ngaba tukulembera abalongofu olwalero seka kitasobola okunyinaga nti omusomo gwofu ogwolaleero tugenda kulaba kwa Abubakar Siddiq radiallahu anhu nene emisomo gyendaba ennaku zino gya Sheikh Lugolobi akwata sahaba ku sahaba gwe basobola okwogerako eddakiika ebbiri nga boogera birungi byo eddakiika bbiri إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وبوفبو بس بروكو غيركو توالي مكوزيكا سيكان كاتا نغبولي ايموكا ايو غير سيكان كاتا مسجد غمورا بويو يبونو القرآن ومسجد غمورا بويو يقورا بواتي ومسجد غمورا بويو أبدنغا ينادنا سيه جاسو ميسا بوري صبح بوري رنك بعد الصبح بوري افتا الصبح بعد الصبح نغابان تبطورا وباي نموانا اتشاة كوزي نورونا كوينيني رو يقوا munnimiro yasoka kusomesa goinayo gomecha stegeza okuva Riyadh Sudan yali mukulia ya lulimi seka chiti nava mu lulimi nagende Riyadh nava Riyadh nagende Madina bamaliriza okumutikira nagana okusigala mu kibuga nagende mitiana asomesa abe mitiana tubana ye ne seka chiti ono Sajja mugaga yali atuvuga muruka ya amanyi li mukawumbi. Naye tuba tutambula tuli Johannesburg. Twasulanga mukabuga bakaita Santon, mbuka ekasinga mu Afrika. Kati abasajja batupereleza bagamba seka nkata seka. Olaba otya nga tukujja emitiyana ne famire yo. Erere. Bagaga berere. Era ngino tukabwe enti ngolaba fenda batambula okulagira mugagga bagagga balwe bali na yese kankata nakola ka statement seka kiti yali mu moto kanjulira eba mugaga tukuleeta obere Santoni ne family yo yagama mpozi nga Santoni mumuteeka mitiana mpozi nga Santoni ono mumuteeka mitiana ne tugenda mukalo bakaita Durban kabuga bakaita Durban okuva Johannesburg ogende Durban kulinya onyonyi Boto tu kedaba ndaraso olwaggwa seka nkata natubulako nagenda mu bayindi nganonya sente kuzimbira abantu b'emiti yana tahfizu ya Qur'an tanonya kuzimba mizigo je tanonya kuzimba nyumba ye anonya tahfizu kuzimbira abantu era at least yagezezzako nga watu kabane tahfizu yange wali waguza amabati twali Mayfair ne waba wagula amabati naga seka munne balizeko nengolo za muri mu abana be Gweriga sechijo yuzo kureka. Baganti seka data wa uzaifa. Goba itanga seka Musa. Boyogela kuseka Musa. Seka Musa chi. Yasome sanga Kurani yebuwa ise. Gwebana agama anga seka chiti. Abana yogela bana zanga kochi. Una abadene sabo. Indako. So yazara ni mwana wagu mkagundi. Yogela kono. Yabbe sawa muzikiti. Seka yabimya kiswa umusajja yajja masjid na amplifier ndozera kiswa yachimeza wano oya amplifier imamu na anyiganga ndoza baguze nyinji na agamba basilamu swalanga yode yaisa yaisha basilamu salamu alaykum ngate mudamu alaykum salam tuli bana kuwavu babi amplifier yo muzikiti naye mbasaba temudamu kusonda send encha baada subuhi encha baada subuhi buli omuja ngongo wagadde oluba ngenda kuleta kunutu nga muddamu ki amina amplifier ya GP mugenda kuba bajulizi ate mummanyi nabakanga ate mummanyi mutuma mboku macha amplifier je bakoze so kwazina chinegeze yali ya GP ali nakula ine wane soka echi ayi tachi wotu tachi tuwotu wane tukola ki kanati
twenga ko muntu lega sechi wallahi tulwane abantu bagenda paka kokogera ibintu ali bitali bitufu kugwe lwana chicho gendo kuleka chicho gendo kuleka nga gwe ngabagamba nti buli ro bachogerako ngachongere tafali kujja nayo ngabulu ro bachikonako kireke tafali kujja nayo olwali ro babu bakali be bakola te babikola bogerako ni waruwaru nubuli asumesa kuwayo betwe yambisa abaye mujukira nabi sallallahu alayhi wa sallam abagama tugenda kurwana tugenda murutaro silambu etavu anya inachogama uli omu mutade gende wakore techoreta tulibe etavu edye dini Umar unajja radhi Allahu anhu naleta nabi amubuzo resechi namuka ya rasulallah mbaka wa Allah ngeze waka hafu yebi intuyo nanjirese hafu njireseyo Abu Bakari ono ba muwana wana Adamu na nepankirako ze njagala jana njagala mura ganti musingo jagala baba liao Umar ibn al-Khattab Bakari Siddiq radhi Allahu anhu nainajja nabi namuza ntate kwa Abu Bakari owaye Umar wase arese hafu gwato zotya namugamba ya rasulallah Biyo namirese kande seyo Allah na mubaka we Katibe tuogira kubaina ligase Bogende Madina Wakufu ya Abu Bakari echariyo Amin Uthman ibn Affan Echariyo Bamuswa ibn Umayr Chizibu nyogende ohodi Nota muogira ko Yavamu famire ngangaga Toto warodi Mwana wa mugaga Bambara binu Bambara sando, bambara njegere, bambara tishate zamani, bambara bunobu kofira, wake mtojembwa. Ngomulaba na iwa anja uro, muswabu. Na ye, Nabi sallallahu alayhi wa sallam, weyaja nobu siramu, nchabaye musiramu ke, mubiere kere zebio na, okuangula kwa mokuli mudin. Yonana habita. Nebamu gamba family ntikatisarao. Eitho kusika zobu gagabu wafe, obo kutedini, nabagamba ugagambu tuare. Nsigala mu dini yange osaga no osaga nabagamba mbagambye kamberenga sirina mbero omwavu masuga Allah misobola okugagawara tebigenda kungasa kuba mugagga ku dunia kwa akhira mbero omwavu Musa ibn Umayr nafa nga famire iyo nemwe gobyeko bakojja bajjajja bani batata bonete bachayagala kumanya muso abona kiriza ayambale engoye zebiraka nakiriza ayambale nga terimu ekituli nakiriza abonebonerwa dini muso abunafa niho musanga mbafu radiyallahu anhu bagala okumubika bika akasuka ke bamubika we babiko omutwe bigere wansi bweru babiko bigere omutwe gusigala bweru ne babiko omutwe bigere ne bisigala bweru ne babika ko bisansa sansa yareka ligasi niyo wangula Gwenga gwe chicho inzo ukuleka mbusira Omuchara ya liyaro ongo sa muziki chukwa nabi Muhammad Sala miyo tebeta ka kubamu gaga Tiriga samu tu aina kubamu gaga zimbo muziki ti Aina kuzima ruzi Musima nyanga aina kuwaba antwe hijo wa umura Neda Nemu umbele ye njini joriko Sibia senti Nabi agambi ahabula amalu ila Allah Omurimu ogusingo kwa garo masoga Allah Gwe murimu neba guwera mutono gutia Neenga gutia kugendelira Muchara ya liyaro ongo sa muziki ti Ngomulimu gwe tayagala kulaba kasubi muzikiti. Omulimu gwe tayagala kulaba misalu jitateredde. Imamu anasaza atya. Kurani rwaki yasalu neri wakuru wa Kurani. Atenga Kurani ya inakubera waguru. Yasalu nebere wansi. Rwaki wano waru wana bubi. Ebyonga byakola arongosa kudomo labwa muzikiti. Nabi sallallahu alayhi wa sallamu najja. Nabu za muzikiti ngera waluwe mbele raga Mbele vikanti waluwe chitali chitofu Nabi nabu za omucharo ono Abadaro ngoso muzikiti Aliwa Nibamu gamba ya Rasulallah ya fude Nabu gamba mulibabi Mwari ngambi ni musari lako Mwari ngambi ni muzika ko Taina sent Ni umu ni mugu abadako la riga sejarese Muzikiti gulo ngosa Abadate kamu meka Nabi naga muntu alije muamuzi Sina agenda yu Namusabira sallallahu alayhi wa sallam Gwenga gwe munna bweru nayo najo vudde Chiche bayinzo kogera kongo muslimu omulungi Nabawo furuma bonna abali ebweru banayi babo ku muzigo noga mbwakenze kusala Mbwe bakenze kusala Naye katonda naye arabye Nenga banayi babo ebagamba gwo muslimu azo kusala Ovanga ku muntu gwo kugenda e Makka atali muslimu naga ndikale gwo mura boyo haji muramba Gomura boyo, haji muramba. Nalebi haji, omu, ba mundazi.
wamanyi nyomu guanga profile picture ye ye kubisari na bana bamba robo kofiro ni bambanga bamba robo kanzu bomu chacho vita bani hapa atali papa bana bafaba wano mukanisa aline bishop nenga yara bechinzo mukorero muwendo buli muntu okulaba anti dala haji kwe kubya selfie nateka ku profile picture ngaline bishop araba ya muisao basiramu gwenga gwe kicho onoleka ekina atambusa obulamu bo ogenja ne bwendi ba bana basajja Allah basasire ne wabataliwo muri eyo mukuzika batadde ko kiti muri eyo wawa mukuziko eche unyisa yetasoma dua nene kudua bateka muki sema muri angwa kiyamu yokugwanga bayingiza mwana oyore mpera msajja gwe so mumbera wetu watu Allah saka muzata yafa ne Ramadhani bwetuka mulaba misomo je Ramadhani abaye Ramadhani ikiyama bwetuka nga tamunonya nga ati muzata muzata nange ndiba nina property buzange muno nyango mulyango kwa Ryan bichatambula gweriga sechi tabiyataga mu senti bakembera jotekawo lwachi musilamu gwe no muziki wali wafeka wempe wembera mukurumba saka kitona manyiwo waluwa musajja bamuitanga haja basi mbalule Allah msasire kwa muzika butambara abaseka basaza nga baletanga bali mu kuva kubirali nga basaza nenga buli seka asaza wallahi amaro kusaza nga tewali mmere aji naga mamba densaba wafa ku muziki temanju waguruguru waluwa ka hotel katinitini naga mamba densaba buli seka nasaza nga wano bamuwenge mmere bamwenga necho kunywa emeli ya fo wanu na wanu na bweru wona ekinene nnyo mitwa enkumi yazo tam fo wali wafe nu wanu wabei wali wafe bili bitano necho kunywa bitano enkumi yazo atengo ogazi wago uli de nyama gobo uli de nyama kati bana abamu kene bona baba kutia aji na chikore panga leryo nali yamaranga mulamu laba Allah waamugerera yafarwa kutano lo yafane yasaza teyalia ere asaza naga nti wai na uli anti onoboga bemene boga nti ante ya food day ya badagule mmere eranga ina sunna ye buli muslimu agenda okuwasa ya mugamba mahali gareke gwembolira basabye eki obindekere te yali musajja nti yali mwali mute yali ne yali kalikase na kwata ku misiko je na gamba room emu ne wembanga food day esigalanga egaso muzikiti nebo endi banga mfudde esigalenge etaso muzikiti chokafa ataba sigadde mu dunia not for sale kagambo ka ruzungu ani yasoma ku ruzungu tetundibwa ko zabaka bamalaga chitekake chigambe echo omanya wolu abajegezezzaamu okujitunda ennyumba ya Allah kale wallahi otonde nyumba ya Allah ovuge motoka ngabasilamu tebaina yibasalira oteke mwa mafuta gwe utambule ngo oli safe olabira dalo oli safe ngo otunze nyumba ya Allah bagenda kogera biko bagenda kogera ko bikinga Allah akujulite baganda banga bibitibwa tubeko ligaseje tuleka mu bulamu bwaffe olwalero ne bagamba kogera ku Nabi Muhammad nebo batu wasoma dini obulwa kyomwogera ko nebo batu wasoma dini yerekereza oyo nabi wabanaku yayagala abantu sallallahu alaihi wasallam bamukuba amayinja niwo bato ina choyogera ngo tadde mu ruwarabu ne bagayogera ku nabi oyizo bura chomogera ko ngo bagenda kogera ko ki nga Allah akututte kale bera mu darasa bagamento musajja tiyayo sanga darasa steche taga sente echo muddebo utulewo sisa kachiti yeka no wencha ajuse bwati ngagore gwe gwafuse namba ejuse erete doku jura kuwerekereze wallahi nze ngo muntu kinuma muziki tinga guno oguliko bahaji naba parking ane motoka imamu na imuka ngasaba sende za amasanyalaze amasanyalaze yasti bazi ne akeswarezo amasanyalaze age mitu aletano omwezi oba manyo gakozesa omwezi naye ama muzikiti temuli firiji
muzikiti tebafumbira muchayi muzikiti temuri muntu oba olwe bitwala masbagololeramu kwazina kimaswala bye bitwala masanyarazi ne imamu nayi mukanaga nti baganda bange tusaba tufune emitwala etano yakagenda kugwako imamu navaongo muzikiti gonna gusonze 12 mu bina 12 mwebyo obo bwekwate ogamenti imamu totta mugamba basilamu amasanyarazi gandekere Erecho chinja kuwa imamu Neru olivu ofunda ke salamu alaikum Tu walikum salamu Paganda wange Mtualo mkisa kuno bategeza Inna lillahi wa inna ilaihi rajaon Muganda wafabada tusasuli la masanyalaze Allah mujuhudi Lave duwa zofuna Nava zinja kumtowo ya mutima Atera Bulirobali sanga nganga kagenze Olifuna ange duwa Allah sasiromu sajuri bambi Kusaze teka agendanga Oangalila muziki na gusu koku yubuka Gwonene kutani koku kwa kora anji Gunuguli muda anji Niyo usalila Nani avaka gabari umbapa akiz Amazi nivaga sarako Gasente meka Tuweko vietuwe kuata Evitono tono Nafiko tulitani kiloku banje jana Geti alle vila viagana Niyo kusabo kilize Sinzi la kuchino nangonte So njagala bakubiriza baganda bange nga maliriza tubeeko omukululo gwe tuleka mu bulamu bwaffe. Sekabosa alina omusiraamu yayogera. Allah amusaasire. Alina emyaka 3-2. Omuvubuka gwe yayogerako. Ye yagamba ayagala kufa nga alese likodi. Alina emyaka 3-4. Alina abaana 3-1. Kiteberezebwa kubanga alinayo n'embuto ezitannaba kumanyika. Kalino kare baberenga bonna bakyala bawowe ya alwana bulwanyi buli gwafuna muleka mu rubuto bana abaweze aba haram kicho ogenda okuleka nga Allah akututte ebyo bagenda okwogerako musajja abadde ayina fitina abadde mulwanyi wa ntalo omusajja abadde mubi tojjuke yali alwanira n'omuzikiti guli so yali agaana kuba imamu mugo omujjukiranga balwanagana n'omusajja omusajja mugambira ku mukyala wange n'agamba ebyosaaga nga bibajja bakwogerako yali gasejolese so omusajja abantu abamu bagenda kufa ne lwafudde lwennyini abantu bebuuza abadde musiraamu tigundi afudde mumanyi abadde atuula wali nti aniwa nti Moze ki Kadina kubazi Kadina kubazi Kadina kubazi kadata